Government yegumiza abazadde nti ekire South Sudan ekyo kusibula abaana baveyo ku somero olw'okuba ebbugumu litabuse. Agamba wano tekigenda kutuukawo. Wano tujja baleka basooke batuyane muuko. Naye nga ali ni alo bagamba temperature za wano tezinnabako weza abadde. Wadde mu mwera bantu e Kampala abantu batunda amazzi. Amazzi gafuuse amazzi enfuufu efuuse enfuufu. Ebbugumu lifuuse ebbugumu. Abantu bakyasobola kweretika misana. Bagamba nti nedda tekinnatuuka kugobesa baana ku somera. Nedda nedda bwoya. Chenkugamba nti nako bino ndi muntu mukolo. Nawe kikwataganira na bitu. Akugamba nasoma kromatolo nasoma. Ne bwoba wasoma kromosomu emirundi bibiri nsanvu. Bwoya. Okwe nasoma bana bente be babaita batya. Tulonya bugu mu bintu ebyo. Bagamba nti Sudan yeri wakati wana mwe munana mwe 5 degrees Celsius. Na ate Uganda echali mu mbeera ya kawomya kawoza masiga. Ndozo. Kawoza masiga. Nako kati amasiga gawoza. Kawoza masiga chichi. Eri mu mbeera ya kachabanku. Kabade. Abula bana yogere ebigambo biwayigano mu Buganda bitufu. Kati abanku ye mbeera ki? Mbeera ya kachabanku. Olwe nyongula maziga. Owai, baga mati mchala chino wadeo na Kampala munywa amazzi. Temuna bako umu abadala subuzi mkampala baga mati guno umusana. Guringa kwa Sudani vya jaba na masomero nedda. Tepake na bajio. Katumalu kula wakupa subuzi. Abaroza antio umusana gui itiride. Abana baso kwa vimbi sulu badeka. Ye mama gocha kumasomero kate gocha ne kumasomero baba anji. Ebugu mchivina. Segeza abana baso mama. Nemu chisulu. Bana batu ya nyakati. Umanyeni tuyezo wezigira. Zita mugongo. Zita mnezigwa muru. Muru saru saru. Noso kwa ulire tabu. Kakifaramba landa weye njeru. Sematiko. Kukura mwana. Wamatu weko kubasubuzi. Na kwa bichi alibala muna yenga. Echukuru cha kunyana mazi. Nywa mazi. Mambala maski. Kufu nyingi. Fekete kwenye nye. Fufunge chambu kawo. Kibani na kona. Kumulio linjo kutuwa liza wa. Isi ina kukosanga mwini mjiamu. Evi yango katujira na vyote alamu paka. Ama bafu kutukate kama motoka. Echilote tuchevi ka. Ama dini sansura wa wagule. Fina fina tunawe mirundi ngei na. Aba tuze chogie vya na uhugene watu za jivara ka. Iveta nakabaga kutuka motoka. Basaba zera mchisibo chino na bobe saratibari yuko. Ranuburengera paka ikwata kuva misana gwenjagaro gende we batunda amazi abwali zifrije abantu basimbira ini banywa amazi guno musana gwanje ubu nene amazi kutunywa tumye bine bicupure typhoid mwerere era singa bera video ando za tukaba benga tushura mu mazi nge byenya ayi bugu muri yo musana akati nkuwe rutonya eh kube rudde muna aba mirundi emeka kati eh kugamba bwemba ngandi wakana abe mirundi nge satu kwe eh asana kaduiza bubinya Nyonyo kuba omundo unako inzo kunywa itanga 5. Asaze moroke jula jamu nakwata. Na uyanga bangala kuvana mu moroka. Asaze wazi babula kubango wabo bunji. Musale gwerongo munji. Ate shingira mu kisi baba to wali sente. Asira ka mwinani ofe. Ayo. Kuba wakanga na besa wazi no mande walo jemba. When I reach there, I have to get straight into the shower. Because if you don't. Musana ati buli bosiba ngatta ko musana. Byonna bo bigatta Ndozo bala byabana abye kumachanga bafa. Mukyala asembe abadde aye kumulamu agambi omusana ate nange bobigata gatakati. Olabira dalanga answer ye. Balemi okumpa mbuchi. Minister oyebyanjigirize bye kuntiko. Ndinda ko. Kuba musana ebugumu. Noli asa jaganye. Kakati katweze kuntiko. Boya yogera kwoyo oho kuntiko lwa nsonga. Mwagala nnyo kuba Minister wewe njigiriza kale bya waguru. Minister wewe njigiriza bya waguru. Agamba diembere chalinu jerabuzako. Minister wewe njigiriza bya kuntiko. Agamba diembere chali gurugure rabuzako ba meteor. Ba metro. Ba metropolitan police. Ba meteorologist. Be bakola bati atabo. Abali kwentebe meteorological station bakola ku bimbera yo budde. Abuza kuna batu kwa nti degrees chali wansi nyo. Meteorologist. Teulina baana weba jafira kusamara ba meteorologist. Katulabe kilizo so Muyingo. Nini sebi njiki zebi okunti konga yugira kumbere. Ntegena kubugu mwana. Kubanga atu wali kubaba meteorologist. Kubugu mwana. Kubugu mwana.
Na Uganda muri ebugu muri agala kututa. Muri ulira. Ensonga kwa chivude mchimanyi. Bano banema uli wadewa agala. Kolenga Sudan buya koze. Bebalooza, abamu bebalooza. Nija wababu nanti fetutuli tukwatagana bulungi naba meteorological center. Ilaba tukakasiza. Nti temperatures za fete zijia kutuka zia balilano waba fe. Ya situeta kakupanikinga. Abana bafabaji kusoma. Bamaleko. Tetujia baumuza. Lwa bugumu. Ngaba chiri yeweru. Wabula. Dinedbele somo jetu lifeba na Uganda. Okulana nti ebintu ebirese bugumu elio. Chibugumu bugumu echo. Ensonga tuzimanyi. Tutemi emiti. Tuono onyeve environment. Buliomu. Yetabemu programu ya fenga gafunga ministry education. Eyo kuzao emiti. Eyo kuzao obwa chiragala. Buliomu. Bulimwana jali. Bulimuzade joli. Buli omusimba omuti. Ate okulabirire gukule. Nga tunatema muti gumu. Soko simbe miti emirala 10. Yeyo greening Uganda. Omukulu mwagadde nyenge jayogedde kuba agambye tusimbe emiti. Nenga tunasimba muti wadde obo. Omuti nga tunatema gumu. Soko osimba abantu 10. Miti emirala 10. Agambye tyo. Kati bw'ogamba ku bugumu lino. Mwana. Mwana olisi gulire dungi mwana. I love that. Gulire. Osimbe. Emiti ya wantu. I mean, emiti ya mirala kumi. Why? Biebio no. Omufi ya leka.